Bana mwe, mulabye story y'omulenzi gwe basse, anodi omuwala gwe yafumise ekiso. Muganda w'omulenzi abadde abeera naye omuto, awadde story nga we yabadde etambula naye ekituufu kiri nti, bannange kitalo nnyo ekya famire y'omulenzi okufiirwako omwana waabwe, kitalo nnyo ekya famire y'omuwala, naye bannange abalenzi mukendeeze ku jjoogo. Bannange si kirungi kwogerera munfu era simwogerera naye abasajja mukendeeze ku kamanyiiro. Imagine n'oleka mukazi we waka. Alina n'omwana omuto n'ogenda n'okolera embaga omuwala ow'ebbali ate n'akukubira essimu n'akutegeeza nti omwana mulwadde gw'omutini n'oweereza ssente olw'okuba oyina ssente genda atwala ssente n'otawana buvunaanyizibwa nti bannange kandeke epata eno ŋŋende ndaba omwana wange ky'abadde. Ne mumumanyi peni omukazi gy'ayitamu ng'omwana ye mulwadde ng'ate n'omusajja naye ali mu bwenzi yandibaddeko n'ewalala. Imagine ng'ali ku pate mbu n'omuwala nga yakomyewo okuva e Bulaaya ng'omuwala bamuyita Trace yakomyewo okuva e Bulaaya ng'amukoledde akabaga. Omukazi n'addamu n'amukubira amasimu ag'okumu nga tagakwata walla yeye embeera omuwala gye yabaddemu. Yeetaaga omuntu ng'oli mugumu nnyo. Imagine okubeera ewaka ng'okimanyi nti bbaawe ali eri ali kukolera muwala pate. N'omugamba omwana mulwadde omukazi ne waba akulimba. N'oleka omwana wa munne waka n'otamutwalako out mu mboozi zonna zonna ze boogedde sirabyeko nti oba yali agenze nayo kyakala n'akola ki n'akola ki wabula era n'ova mu bwenzi gy'ovudde n'okomawo gw'omutiini weebake. Gumaki ekitegeeza okumanya nti omusajja ali mu bwenzi n'akomawo ewaka? Bannange oyo omuwala yamanyi peini gy'abaddemu. Kibi okugeya abagenzi naye abasajja we muteddeko bagenda kubatta. Bannange mukyuseemu. Kola obwenzi bw'okola ki kola ki naye tolagamu ng'omwana muto myezi ena ng'omusajja oliwo. Lwaki muwasa nga temuli ready mukyayagala okukyakala?